bajamani batutegezeza na basajja bamanyidwa nga bafalansa bujamani ne bufalansa bakwatagana bulungi wakati mu kongera okulabika nti bagataganya technology genfu na gategeza jamani eyagala kuongeramu ebirungo motanka zabwe zibalina kati jamani ekwataganye ne bufalansa basubula okulabika nti tanka yabwe emanyiddwa nga Leopard two main battle tanka bagala kujongera muko birungo kulwaki kubanga munange bagirabye mu battlefield jebadde tekose bulungi mulimu lwadde bagimanye nti kabi kabi bwe mange yingiddewo be yingiddewo naddala mukwano gwange eno Leopard two main battle tanka yomusajja amanyiddwa ngo mu Germany bwe mange tuse mu battlefield mukwanu gwange kaba kaseera kayo wakati mukongera okulabika nga yegasiya wakati mukongera okulabika nti eraga waka naddala abaana abongera okulabika nti bajubonga mukwanu gwange nga bali mu battlefield ojitula n'ogamba nti yeyo bayine timba gye bagitimba wakati mukongera okulabika nti epiri mpya abasajja abarusha tebagimanyiddwa kubitibwa waliwo tanka jama neno limu ku mawanga agamanyiddwa mukola tanka ezakabi chofaraba amawango kuli bufalansa bamuganti tebe tulekedwa okulabika nga tukwatagana kati kumaulio getofuna waliwo endagano eyongedde okulabika nti mukwano gwange tekedwa ku mukono egwangira Italy Spain Sweden bano bagenda nti twetaaga okwongera okulabika nga tugataganyiza wamu obwongo tulabe tusobola kufulumya tutya Leopard tumene bato tanka okusobola okulabika nti mukwano gwaffe naffe tuzifunako kitegeeza nti omusajja amanyiddwa ngo mu Italy tanka ajetaaga ku kopi omusajja amanyiddwa ngo mu Spain tanka ajetaaga ku kopi okwoteka ne Sweden of course omusajja amanyiddwa ngo mu Faransa yajirina kwoteka no mu Germany zikola kati getufuna gategeza jamani egambye beba nanyine kola new mini battle tanks bagala kulabika nti mukwano gwange Leopard two mini battle tanka bagala kulabika nti baba kwe bajisikisa wakati mukongera okulabika nti bajongera muke ebirungo enteka teka zata ni kamaka gwa 2017 bano nabagamba bufaransa no musajja manyidwa ngo mu Germany tuongera kubanga tukwatagana otyo nti kakate gwangira Italy Spain Sweden bagama nti Leopard two mini battle tank twagala tujisikisemu tank endala tank yenza kufanagana ntya ebirungo batandika birungo mu mwaka gwa 2017 bagala kulabika nti bajisaba okulula esawo yonna ngama wanga anaga kiriza okulabika nti gasaining endagano ganti yes ekijja kije twetaaga tanka mukwano gwange twagala tanka ntoke kali oli agamba twagala senti Nambo mujama ni agama titanka zilino kulabika nti mkwanu gwange zifuruma kate gwange la Spain na abasajja bamanyiddwa nga bayitale Spain, Italy, Sweden bagenda kusindika bapiga naje na dalaba inginia abavu nanyi ziwa kulabika nti mkwanu gwange bakola tanka ze gwange la Spain gwange la Italy, gwange la Sweden bagenda genda muda mgwange la Germany betaga kufurumia tanka ebere au mufalansa nga walino mujama ni nga wali bajifurumia baba eja kuongera kulabika nti ezoganya oye nae na yungu kulabika nti ayingira mkubo liayo wakatage daku Germany's arms manufacturers batu gambie will work baje kola na Italy baje kola na Sweden baje kola na Spain bafulume koko kuzitanke enzibu bongero kulabika nti banyweza ebyo kwerinda ebya amawanga garuko rulabulaya wamuna amawanga gabwe era batutegeza nti kino baagala kulabika nti mukwano gwange bakikola mu nkola eyi kugamba eri advanced jukira abasajja bamanyiddwa nga bajamani batugambe Leopard two main battle tank under the main ground combat system y'abasajja bamanyiddwa nga bajamani n'abafalansa bajita main ground combat system GTMGCS main ground combat system final products esawa yonazi gena kufuruma bagena kufuruma tanka chikachi simanyi tulindire tulabe we want to continue twagala okongera okulabika nga tuongezayo project eno tufurume ekiteekeddwa okulabika nga kifuruma mu nfuruma esinga okubanga nene jamani nkugambe limu ku mawanga agakola tanka tuzirabo omusajja omurasha ozituuka mu battlefield munda mu gwange na Ukraine nazifuura za bigere baba wazanyi so msajwa manyidwa ngu umurasa
yezi isamo ruocho mini battle leopard tu mini battle tank ezaba sada mamanyi duanga munanga bachi aba jamani murutalu munda mugwangira Ukraine zimu kuzitanko musajja mu Russia ziyayolesa naganze zino tanka za nitene nkola ya nitene nkola ya musajja manyi duanga mu Germany ngo mu Russia gama titanka za bizinzi nziri wano twazi bajja kodda twazi wambadda kate gwangira Spain gwangira Sweden gwangira Italy gwangira bo France bagala bagataganye technology bafulumye tanka kalibo bo omurasha abaganti nze sibali nakubu sibunziri nze abasajja bamanyi duanga ba North Korea Kim Jong Un mutabana wa mugenzi Kim Jong Il muzukulu wa Kim Il Sung aha mukwano gwange bwatu bwasabukulude olunaku olwenkya mu gwange era North Korea lunaku lukulu kakati ebimu ku ebyo ebikugamba bakiyita batya akasiki akasiki kwa kujaguza North Korea buchange tonde bwawo omwana wa mugenzi Kim Jong Un bwatu mukwano gwange bayunga dokula bikanti agezeseza tactical nuclear attack submarines submarine mukwano gwange attack tactical nuclear attack submarine abade wabananga bajigezesa Kim Jong Un mulengere mulengere matama buku mulengere president wa sala akavili baba ensala ya chimeme ya ageza kwa kulabika anti akulaga wanja ulo baba nubatulisa enchane gulu ngabalinga batulisa emberenge North Korea bagezeseza tactical nuclear attack submarine wakati mukongera kulabika anti bekumira muntiko yokuwa nti byokulanyisa babirina wakati mukuwa nti berinda omulabe yenna ayinzo kutakule watabasiwa abantu ana mumwenda beba fudde olobulumbaganyo bukoledwa kulyato kwebabadde batambulira kukusinzira kubatamanya ngamba abongera okulabika nti bagala okutwalaganya entertainment government yegwanga erya Mali mumambuka gw'obuvanjuba bwa Mali wewali omugga banansi bagwanga erya Mali kwa babadde batambulira ku lyato ana mumwenda bantu babulijjo munange bebafudde kukusinzira ku maulira gongera okulabika nti gajja batutegeza nti basojas bana batamanya ngambo bamaze okutirimbula abantu babadde batambulira ku lyato lino tebakomye okwo ne bagenda ne balumba kampu emu ey'amagye g'eggwanga erya Mali ne batirimbula mu bapiganaje 15 kati abalala basoba mu 50 abo bapocha na biwundu gavumenti y'eggwanga erya Mali erangiridde akaseera ak'okukungubaga kakumala nnaku 3 olwa bannansi munanga abafudde obubiina bw'abatujju obw'abatugumbuzi bano baleka babadde mu kwesasuza batutegeza nti akabinja ka Wagner Group akaba mercenaries akaba sajja aba Russia ka stationinga munda mu ggwanga lino erya Mali naddala mu mambuka mu buvanjuba bwa mu mambuka gw'obuvanjuba bw'eggwanga erya Mali era jya buvuddeko babadde betwala ntatinda n'obubinja bw'abayeekera obuli munda mu ggwanga lino erya Mali okuli aka Islamic State na aka Al-Qaeda kati wano abawagina gurupu bajja ne babagwamu ekiyifu yifu nenja nkulabira embaga etali ya kuwaniriza mugole wabule yokuwaniriza mbiri kakati nabo bakumye come back basi abantu ana mumwenda mwaba ana mumwenda tebakumye okwe ne balumba ne camp erimu amajage gwange erya Mali ne babagwako kiyifu yifu 15 tebasobodde kusimatuka mumambuka gechibuga ekimanyiddwa nga Tumbukutu munange nejebuli kati omwezi oguwedde akaminja ka Wagner Group bekalumba kakati nabo basaza okulabika nti bagenda ku mwalo guno oba ku mugga guno okubadde kutambulira abantu aba bulijjo ogenda okukakana abantu balabiddawo nga amasasi gatandise okubalya ku mawulire getufuna omugga ogumanyiddwa nga omugga ogusangibwa mu kitundu akabuga akamanyiddwa nga gwawo abantu badde bava mu gwawo nga badda mu put mu put oyinza oga nti badde bagenda mu poti kiyitibwa put
mugwange lya mali kati batutegeza nti bana batamanya ngamba badide ne bakuba indiri ne bajikasukira ebikompola bibadde bisatu inyini ne yabika eyeryato kati abantu abajibadde ko of course rockets zibadde satu ebikompola bisatu bana batamanya ngamba bibakozeseza ne batirimbula abantu ana mu mwenda bonna ne bayika mu mazzi. Rosetu team bachagera maso nokongera okulaba kanti baba kanyono mulimo gukununula yo ba passengers ababadde kuli ato lino embera bwetu bwiri mu gwanga lino lya mali egwanga lino lya mali mu buvanjuba erya gwanga lya Mauritania mu mambuka gw'obugwanjuba erya gwanga lya Algeria mu maserengeta ga mali mu bugwanjuba erya gwanga lya Niger mu maserengeta age gwanga lya mali erye gwanga erya Burkina Faso kibuga kikule kya gwanga lya mali kiitibwa Bamako embera bwetu mukwandu gwange bweri mali eno bana batamanya ngamba bapiganaje bebakulembera mu kuwamba government ya Ibrahimu Abubakar Keita abana bamu mamula mu government mu mwaka gwa 2022 ne mugande muzaide bali Ibrahim Abubakar Keita omujukira bulungi nyo abana bamu jamu ne mugande muzaide akebali mugwanga lya mali kibuga Bamako kakati bwe bade bafuga babade basubiza banansi begwanga bano bapigaraja bawamba babade basubiza banansi begwanga lya mali bagenda kole nchuka chuka na dalamu kulwanyisa obulu obutuju obufumbe kede munda mugwanga lino neye bachachukute kugamba kitonotono sinyo nti na amanyi kubanga kati babu babanga batamanya ngamba aba Islamic State na kabinja ka Al-Qaeda bachasobola kulaba kati bakola mu numba ate numba nezikwatayo kati ana mu mwenda abantu babulijobe bafudde